Yes, ku PROJOURN Media, Timothy Oyo, ye Mr. President, nga bw'omulabaawo asitudde ku baana, bakulaga ebitabaawo, bakulaga peni, penso seti, mukyala Bambi wuuyo, ate nga bagezaako okulaga abaana laavu, babawe ebitabo, ate Mr. President wuuyo nga ayogerako eri abantu, nga bakakasa nti balina abaana bayitirivu, abasoba mu 189, nga bonna balina obbalabirira, endowooza olaba wabawe ebitabo, buli kimu toileti pepa, abaana bagende basome, si kulinda ate gavumenti y'omukulu tibwabulwa ate kubaako kyekola ng'ate teyina kyegenda kubayamba. So yoyo Mr. President, abaana basinga ba foot soldiers abamu bebabuzawo, bebawamba, abamu tebamanyi gye bali, abamu bali mu makomera, so bingi naye nga yeye waddeyo kubanga atemwatu abakwatirako families ngezo ndozola abakyala bali awo tewali kusosola ddiini na buli ddiini weriri ng'abasiraamu abakatuliki abalokole buli omu wali asobola okubanga atemwatu Mr. President amuddukirira agamba abaana abamu ate mwatu abatasobola tuukaawo babanoonya eyo gye bali ewala ne basobola okubanga abatuukako ne babawa obuyambi naye era akugamba nti woba oyina kyosobola vaayo ate mwatu naawe okwatireko ate ekibiina ekya Nuupu ng'oyita wali ku kitebe kyabwe ekiri Makerere Kavule vaayo naawe obeeko ky'obayambako ate mwatu batambuze ensonga eno y'okuyamba bannayuganda abatayina ki abatayina mwasirizi ne baana abamu be bawambako ba kitaabwe. PROJOURN Media kugamba ekintu kimu omupya subscribing ate mwatu tewerabira okunyiga akade ne tuba nga tukuwa buli update egenda maaso mu ggwanga lyatu erya Uganda.